Olunaku lw'eggulo amawulire g'okufa kw'abadde sipiika wa paalamenti y'eggwanga Jacob Oulanyah gaasaasaanidde emitimbagano egy'enjawulo kw'ossa n'emikutu gy'amawulire oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okuvaayo n'abikira eggwanga ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter. Olwaleero bannakibiina ki Forum for Democratic Change nga bakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina kino Patrick Amuriat Oboy omugenzi amwogerako ng'omusajja abadde teyeerya ntama ssaako n'okuba ng'abadde nnyo omuntu w'abantu nga ne mu kulambika ensonga abadde awuliriza buli omu. I enjoyed rapport and good partnership with the late Jacob Oulanyah. From the time he came to Makerere in 1988, he found me there. I was going into my second year, and we began to do our politics. No wonder the crop of leaders today that you see around, between the ages of about 55 to 60, are actually a product of that time. Onera agamba kyenyamiza okulaba ng'Oulanyah afiiridde ku mawanga ekintu ekyongera okukuba ebituli mu by'obulamu by'eggwanga lino. Of prominent Ugandans had to die while receiving treatment abroad, which continues to expose the poor health care facilities or systems in the country and necessitates the constant call on the NRM government to put more resources to the improvement of health facilities. Wabula avumiridde abo abatandise okubiwungeesa ku mitimbagano nti omugenzi abadde talina kyakoze wakati mu kutereeza eggwanga n'okulikulaakulanya. I know he can't speak for himself now because, as you know, he is dead. But the fact of the matter is that this country belongs to just a few people. The institutions of this country collapsed the moment the current government came to power in 1986. Ekibiina kya FDC era kiyimirizza enteekateeka zaakyo okwetoolola eggwanga okutuusa ng'omugenzi amaze okuziikibwa. I would like to convey our most heartfelt condolences to fellow Ugandans, the NRM government, Parliament of Uganda, the Honorable Oulanyah's family and friends, particularly members of his constituency and the people of Acholi, upon this sad occurrence of the death of the son of the soil. Mu kaseera kano bendera z'ekibiina basazeewo okuzissa wansi ng'akabonero akalaga okukungubaga. Newankubadde mukadde kano ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo byatandise dda okutuula obufoofofo okuteesa ku ani gwe bagenda okulonda ku bwa sipiika bw'aba FDC bagamba nti kano tekandibadde kaseera katuufu kutuuza nkiiko ku nsonga eno okutuusa ng'okuziika kuwedde ng'emu ku nkola ey'okussaamu omugenzi ekitiibwa. Toyinza kutandika kukubaganya ku ani asika nga n'omulambo temunnagulabako singa azuukira kati. Tebakubaganya birowoozo ku musika nga temunnaziika. Eyo si nkola yaffe ya wano. Byalandise kulaga abantu we bulijja asabirira obanga bulijja afuira nti musajja afe ekifo kitwale. Hasif Sekiwunga ne Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuzi.